Banna Masaka bagenze mbunje mchibangizi cha Golf Course Masaka okomekereza omwoleso gwe byobulimi n'obulunzi okwateekebwa ledi ya Bukedde 15.5 na 16.5 ledi ya Mbutikizi n'abasiza events okubeerawo nga bajulizi ng'omuwanguzi w'akalulu akasibwa akwasibwa emmotoka abeetayo omwoleso guno basimbye Bukedde olw'okubatuusaako ebintu eby'enjawulo omuli ebyenkulaakulana ebyokuzanyisa by'abaana ebyesuubo n'okuteekawo akalulu omuvudde omuwanguzi ow'emmotoka ekika kya Pulimo namba yo EW32K. Mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo era tubeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mugende mu maaso. Bukedde kyetukoze era ndi wano nnyinjija tikiti yange we basomera, mpangule mmotoka. Omwanjuzi wa kalulu kano nga ye manaja wa Bukedde Farmer Lady Mbutikizi yawe Kabanda ng'ali wamu ne Tera Kaaya. Basoose kunyenya bulobo mbadde obululu n'oluvannyuma abaana basatu ne balonda obululu omuvudde omuwanguzi. Yino nsoma, tunuulira akapapula ko. Musanvu, musanvu, taano. Eno si munaane. Munaana. Tunuulira akapapula ko. Abanda yogedde ku bululu obuzze buteekebwa Vision Group abawanguzi ne bakwasibwa ebirabo byabwe n'agamba n'akalulu kano kabadde ka mazima n'abwenkanya okufuna omuwanguzi akwasibwa emmotoka ye mu lujjudde. Mwatulaba nga tutwala abantu e Dubai, temwatulaba? Waliwo n'abaava e Masaka. Tubadde mugabula ssekukulu, temumulabye? Omugalo! Basaba ne bajja batufunye omuwanguzi! Eno Kasajjabi Muyingo azaalibwa ku kyalo Kaliri mu ggombolola y'e Ndago mu disitulikiti y'e Lwengo yabuuza akatono okuzirika bw'alese nga awangulidde kalulu akookusatu akasomeddwa Kabanda. Wakati mu bululu okuva mu bantu Siza Ssenkubuge owasiza events akwasiza Muyingo ennamba y'emmotoka ssaako n'ekisumuluzo era essanyu n'ebijjula okumutta nga bwe yeetenda emikisa gy'alina mu bululu bwa Bukedde bwazaawangula. Katikugamba buli wabe kya Vision Group mba mpulira ddala nga oli muwanguzi Muganda wange. Oluvannyuma akwasidde emmotoka ye nga bw'awuubira ku bantu ng'essanyu limulemesezza okugivuga n'ayambibwako Tera Kaaya amuvuze okumutuusa mu kibuga Masaka w'avudde n'eyeyongerayo mu kyalo. Maria Nacheyune yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.